Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Omukulu sebo nkulamusizza kale mwami kadima nange nkulamusizza sebo njogera n'ejjuuko oyogera n'ejjuuko sebo kale ku Kubwenzi FM kwoli otunnyonnyole mutulabe kiki kakati mwami kadima nina muganda waffe bamuyita Mutebi naye ekisinga okutuluma Mutebi mukyala we ebintu byakola bitusobedde bitya mukyala wa Mutebi bannange atuswaza atwogezaako aboogezaako atya atwogezaako nga ffe abafamire atuswaziza atumazeewo asusizza obwenzi sebo ayenda kwoli juko wanti mwami kadima njatukwate mpola oli mukazi okay kale abeera mukyala wammwe naye baawe gwe nsuubira eyandiroopya ate mmwe kiki bwe tugezaako okumugamba alaga nti ffe babi ate nga ye musika kyekisinga otuluma ye muki ye musika waffe ekisinga otuluma Mutebi ye musika wammwe ye musika waffe naye atuwogezaako famire mukyala we mwenzi nnyo kyokka abasajja abayendako Mutebi bakuba nabo oluddo buli kimu wabeera kyokka abasajja bwagenda kuno bwava kwoli bwava kuno bwadda kwoli oba Mutebi takimanyi kimanyi bulungi nnyo tukimugambe nkya n'eggulo buli lunaku buli ssaawa buli dakiika naye munnaye ffe tawulira akiteeka face for granted n'akirekaawo atuwogezaako nenda kisusse mukyala we ye mwogerako naye mukyala we ono tetubale tunaba mutambaala kuba olw'ensonga akyali mukazi tubusazeewo tuyite mu bbaawe naye munnange bbaawe tatukkiririzaamu atulabanga ffe tumulemesa omukazi tabakkirizaamu n'abantu bennyini bayendako be bamala ate ne boogera towuliranga beweewaana abana ekikazi ekyo ate bakiyita kikazi ng'ate wano bamupeperiza mu kusooka nga bamuyita mukyala kati bakiyita kikazi amwinamu abaana bameka muganda wammwe amwinamu abaana babiri ngambe nti Mutebi ye musika wammwe Mutebi ye musika waffe owa famire ya mwami Mulangira kati oyagala tukole tutya mbadde nsaba mwami kadima omukubire oyogereko naye omutugambire tomugamba nti za kugambye ate lwaki mugamba abafamili be bagambye abafamili lwaki owo omugambi oyogereko naye awo tugambire ku mukyala wakyuseemu ku neeyisa kisusse abafamile yaani ongambe taata wamwe yaani abafamile ya mwami Mulangira be bagamba be boogedde tomugamba nti jjuuko otidde naawe okusinziira ku mbeera ze engeri gyazikolamu naye ebintu bye sijja bisobola mugamba abafamile awajja kutya atyamwawulirize osanga anaagamba ku mukazi we n'akyusaamu mwagala omukazi akyuseemu alekerawo okwendeguza ave ku ono adde ku oli ave ku ono onaagira nga tandika n'abafamile oba yabatandika dda ani amanyi naye sooka omutugambireko munnange saagala biyingiriramu nnyo toyagala kwogerako naye saagala kwogerako n'ekigambo na kimu wabula ffe twagala akyuse ayogere na mukazi we tetwayogera naffe kuba twamugamba gatawulira byonna takyatukkiririzaamu tulabanga babi naye ng'atuswaziza ku kyalo kyonna kale ontisse eddimu naye kanjogereko naye ye Mutebi kale tovaako tuwulire ye kyagamba kuba naye ayinza okuba ayina ensonga ze kale ssebo Baba mwami Mutebi sebo wange gyebaleko kale taata obulamu buli butya ssebo obulamu gye tuli eno mutunkana nsi ozimu eyo ani enono bampita Kadima ssebo Kadima nkubidde okuva ku biiti wano ku rediyo Kadima wa biiti ontegedde sebo nkuwulira buulizi sikumanyi okay kakati muzeeyi mulinako lwe mwalina omupiira eno ne maama gwansanga nnyina omulwadde nga ndeppuka saali ku kyalo sebo tutegeera bulungi sebo kakati tulina ova mu famire ya Mulangira okola kutya nti ova mu famire ya Mulangira sebo yenze Mutebi batugambye nti gwe musika kakati obuzibu obuli obulimu bwa mukyalawo nti obuzibu obuli obumu bwa mukyalawo nga batukubidde abafamire twogereko ko naawe abe waffe mu kika kyange nga batugamba nti omukyala neeyisa gye yeeyisaamu sinnungi aswaza famire obwenzi biki ate batugambye nti ate bayendako ate gye mikwano gyo gyennyini gy'ozanya nagyo ludo omukyala owani owange yesebo batuuse n'obigamba ate ebyo bintu baziba ngambanga ebbanga ddene anti batugambye twogereko ko naawe tulabe obuzibu buvaawa
tewali wava buzibu yadde ku nsonga eyo yadde akati gwokimanyi nti mukyala wa ine neeyisa gye yeeyisamu etali nnungi kambeeko kyenkubuulira abantu abamu tebamanyanga nti essente zafuuka za kunoonyeza mu kiwato nga mazina nze bwe nasikira abantu abo nasikira musaayi obusika saabugulirira nti nabawangula mbuguliridde nti nyina bye nali mbala ne sibifuna kati okubasikira tekinzijaako kusigala nga nali muntu alina okwekolerera okusala amagezi nfunye ntya ssente mu nsi ate okubasikira kyannyongera buvunaanyizibwe ebimu ku byankaka n'okutambuza obwongo nkakatako okubaamu akasente kuba nfunye n'abantu benkulira owulira ssebo mpulira abasajja tulabye bangi nnyo mu Uganda wano ng'akwata mukazi we ne bakkaanya n'amugamba genda mu bawalabu onoonye eki nga tamanyi gyamusindiza kituufu oba agenze kusiimula nnyumba oba agenze kufuuka mukazi w'oli myaka 2 nga talina kyamanyi okugyako oweewange yagenda mu bawalabu kukola ki kukola ssente kati ssebo nze teri weewange kyakola kye simanyi era n'abo b'owulira ogamba nti baayendako benzanya nabo ludo teri gwe kimanyi teri weewange gwe kyomanyi oweewange talina kyakolera mu nkukutu teri kyankweka mwami Mutebi wangi ssebo mukyala w'omwenzi kituufu nze mukyala wange mwenzi gwe neemanyidde atasaana kumbeererako muntu kujja oŋŋambye nti oweewuwo mwenzi obwenzi bw'oweewange mbufunamu kati mbuuza nti oweewuwo ayina omulimu ndowooza lwenja okufuna nti oweewuwo ayina omulimu oweewange ayina omulimu ssebo ne pikipiki nnina mpya era nagijje mu weewange mulimu ki ssebo oweewange gwe omulimu tebagambye empisa ze yeeyisaamu mbu aswaza ne famire bwe baŋŋambye kati ate yaswaza atya famire nga kidwa kyanswaza olw'okuba nawasa omukazi ayiya ssente naye kakati anti gwolinga akyewaaniramu obwewaanizi anti ndeka nkubuulidde n'ensonga lwaki nkyewaaniramu nkugambye buno obudde pikipiki sinagituulako yadde ewiiki nagiguze mu mukazi wange okitegedde ssebo kitegedde muzeeyi mukazi wange obwenzi bwe teri toddamu nabbi ŋŋamba bwana kaddima tobadde mubi gye ndi muntu abawuliriza ennyo ku lediyo yammwe abaana bange tebagobwa sukulu fiizi ndi musajja atasiiwukira mpale ku mubiri ndi mwenzi bamusinga kunyirira mbadde mmanyi era ku bwenzi bwe kwasalira n'amagezi aganyirira n'abeera ku kyalo ng'alabika bulungi mwenzi ku bbo kuliko eyali azze wange ng'ayagala yeetaano nejjibula muzeeyi batulidde mbawola mu kinga nabo be nasikira baavu nga nze yabasikira muzeeyi wangisebo ati banne tugenda kukola tutya kuba famire yetugambye ffe totukyawa toŋŋamba famire yebaga nkunnyonnyodde ne nkugamba nti gwe nga bw'okwata oweewuwo oba mwannyoko n'omutuma mu bawalabu okumala emyaka 2 nga tomanyi byagenze kukola kati gwe kankubuuza obwenzi tebukukosa tekiina we kinkosa gwe kyomanya nti nze kakati gwe kyoba omanya oweewange yenze kakube mwendako era amwendako obanga ayenze ku nze amwogerako obanga ayogedde ku nze bw'omunyiiza obanga anyiiza nze oli lwe lusuku lwange ye pulaani yange kakati abaana bange balya abaana bange banyirira abaana bange basoma mukazi wange tukkaanya ogwo mulimu gwensi yatusindika eyo buli muntu osala magezi gabaamu ssente abasajja bakazi baabwe ne basalawo tubakuba obutayimbwa agamba katugawulirangayo nze nange nga bw'owulira abafumbo obakkaanya ne bakazi baabwe nti mukwano tutandike okukuba obutayimbwa nga teri amanyi n'osanga abalala nga bakkaanyiza batwale omwana waabwe ku muganga abawe ssente bamusaddaake kati nange ndi mufumbo eyakkaanya ne mukazi wange ne mugamba naye nkubuulireko oli mukazi alabika obulungi era onyirira tukozese kino tubeezeewo nga nange bwengattagatta akatono ke tujjangayo tukasonde luliba olwo tulifuna era mukazi wange si mwenzi nti anaafiira mu bwenzi obwo nkugambye tulina ne bye tuluubirira okutuukako ekyo ngaera mubifunye mu bwenzi nkugambye pikipiki yongirina gwe weebuuze bye sigambye biki bye naakafunamu naye mwe olinga eyeewaanira mu kintu kino yinza buteewaanira mu kyenfunamu gwe teweewaanira mu kukola ku leediyooko neewaanira mu ssebo nange ndeka neewaanire mu kino nkugambye pikipiki nyina mpya katebule nagijje mukazi wange gwego omulimu gwakola bw'oba oyagala ojje nkuvugemu ogi mpya mwana wa taata mpya tuku tonvuga mu ssebo byebyo nno ssebo nange oweewange gwe mulimu gwakola tubezeewo ssebo tutegedde tweyanzizza ssebo simanyi oba byogeza busungu bakuba malaka janja naye maama omukulu ampitiriddeko tasobola obbanga tusukako nnyo wano okumaona ennyimba 9 ezisinga okwokya mu kibimba yenze kadima nange ankabogoza sana ovunaka bulufula mu luwero tubajjukiza nti olwokutaano luno luli oluddako nga luno luvuddeko ye launch ya galo wange tugenda kubeera wali eri ewa mitanda ebulenga bannange mujje mu bungi tugenda kubasanyusa nnyo kale nkomawo na 9 nga bwe nkugambye mu kibimba ezisinga okwokya fonna otwagala okubagamba nti musule bulungi era mwera
kadima namayanja ne ako kabogoza mukigenzi gitya ekintabuli ky'omuziki